Priscilla Kero w'emyaka 12 yasobezebwako n'oluvannyuma n'attibwa abantu abatannamanyika. Omulambo gwe ne bagusula mu kifulukwa wa Nikololo mu Kampala. Akero yabuzibwawo ku lwokusatu lwa wiiki ewedde era okuva olwo bazadde be bazze bamunoonya okutuusa lwe basinganya omulambo gwe mu kifulukwa kino. Akera aludde ng'ayambako nnyina Lilian Amoni okutunda kasooli okumpi n'essomero lya Kampala Parents era nga ku lwokusatu omusajja atannategeerekeka yamugera ng'amaze okutunda kasooli n'amutwala nga tebaddangamu kumulaba. I don't know what happened because someone saw an unidentified man came. She confused the girl, she came and talked to the girl. After which, she came with a girl from Kampala Parents, this side of Kololo. It was around 7 in the evening. So since then, Wednesday evening, we reported the matters to Kero Road Police. We've been searching for the girl since Wednesday. Onako olwaleero, abayizi ba daffodils babadde bazanyira ku kisaawe, ne balaba omuntu gwe balowoozezza nti mulalu kwe kutemya ku poliisi. Akera abadde muyizi ku ssomero lya Naguru Katale Primary School era mu kifo bwe bamutidde wasangiddwawo ekisaawe ekyeyambisibwa mu kutendekebwa kw'abakubi b'ebikonde era nga kyetooloddwa emiti n'ebifulukwa. Abantu bakubidde KCC omulanga okubayamba emenya ebiyumba bino ebifuuse obuzibu. Bino ebiyumba biyuddemu nnyo, battiramu abaana, fe twalabangamu obuwanga munene munda naye nga tiwali kibakolawo. Basabye poliisi okwongera obukuumi mu kifo kino kubanga kyabulabe eri abantu naddala mu budde bw'ekiro. Tulaba mulimu engoye enjoze bakazooza katikati kitegeeza waliwo abantu abasula wano ebifo nga bino tubadde tusaba poliisi ekole nga kafuyo ekiro eyitewo eyaziyazeemuko eddeyo okusinga okubeera obw'okukubo kwokka. Omuduumizi wa poliisi mu Kampala East Siraje Bakaleke yennyamidde olw'ekikolwa kino n'ategeeza nti baakunoonyereza bazuula abasuse omwana ono. Era tujja kuzaako okumenyeka oyina akikola tujja kumukwata era akulembe okwamutuka na bikalakira. Naye okukiriza omulanga KCC ebina ebizimbe ebiri wano etuyambe ebimenya era oluvaano nange ndigendayo kujja ne physical planning. Omulambo gwe gujjiddwawo ne guweebwa ab'enganda okuguziika. Joseph Setimba yakusakidde gulire lino ku Bukedde TV 1.